Ekyamateeka essuula 18 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bakabona Abaleevi kye kika ekya Leevi tebabanga na mugabo newankubadde obusika wamu ne Isirayiri, banaalyanga ebiweebwayo ebya Mukama ebyokebwa n'omuliro n'obusika bwe. So tebabanga na busika mu baganda baabwe, Mukama bwe busika bwabwe nga bwe yabagamba. Era lino lye linaabanga ebbanja lya kabona lye banaabanjanga abantu. Abo abanaawangayo saddaaka bw'eba nti oba ndiga, bawenga kabona omukono n'emba zombi ne ssebusa. Ebibereberye by'eŋŋano yo, eby'envinnyo yo n'ebyamafuta go, n'ebibereberye by'ebyoya by'endiga zo onoobimuwanga. Kubanga Mukama Katonda wo yabeeroboza mu bika byo byonna okuyimiriranga okuweerezanga n'erinnya lya Mukama, ye ne batabani be emirembe gyonna. Era Omuleevi bw'anaavanga ku luggi lwonna mu nzigi zo mu Isirayiri yenna, mwatuula n'ajja mu kifo Mukama ky'ali eroboza, emmeeme ye nga yeegombera ddala okujja, anaaweerezanga n'erinnya lya Mukama Katonda we, nga baganda be bonna Abaleevi bwe bakola, abayimirira eyo mu maaso ga Mukama. Banaabanga n'emigano egy'enkanankana okulya, obutasaako ebyo ebivudde mu kutunda obutaka bwe. Bw'olimala okutuuka mu nsi Mukama Katonda we gy'akuwa, toyiganga kukola ng'eby'emizizo eby'abamawanga gali bwe biri. Tewabanga gy'oli muntu yenna ayeeswa mu muliro mutabani we oba muwala we, newankubadde akola ebyobufumu, newankubadde alaguza ebire, newankubadde omulogo, newankubadde omuganga, newankubadde omusawo, newankubadde asamira omuzimu, newankubadde emmandwa, newankubadde abuuza abafu. Kubanga buli akola ebyo wa muzizo eri Mukama, era olw'emizizo egyo Mukama Katonda wo kyava abagoba mu maaso go. Onoobanga eyatuukirira eri Katonda wo, kubanga amawanga gano g'olirya bawulira abo abalaguza ebire n'abafumu, naye gwe Mukama Katonda wo takuganyizza kukolanga bw'otyo. Mukama Katonda wo alikuyimusiza nnabbi wakati wo ku baganda bo afaanana nganze, oyo gwe muliwulira, nga byonna bwe byali bye wasaba Mukama Katonda wo kukolebwa ku lunaku olw'okukuŋŋaanirako, ng'oyogera nti, nneme okuwulira nate eddoboozi lya Mukama Katonda wange, era nneme okulaba nate omuliro guno omungi, nneme okufa. Mukama Katonda n'agamba nti, boogedde bulungi ebyo bye bagambye. Ndibayimusiza nnabbi ku baganda baabwe afaanana nga ggwe, era nditeeka ebigambo byange mu kamwa ke, era alibabuulira byonna bye ndimulagira. Kale olulituuka buli ataliwulira bigambo byange by'alyogera mu linnya lyange, ndimulanga ekyo. Naye nnabbi anaayogeranga ekigambo mu linnya lyange nga yeetulinkiridde, bye simulagidde kwogera, oyo anaayogeranga mu linnya ly'abakatonda abalala, nnabbi oyo anaafanga. Tunaategeeranga tutya ekigambo kya Mukama ky'atayogedde? Nnabbi bw'anaayogeranga mu linnya lya Mukama, ekigambo ekyo bwe kitajja so tekituukirira, ekyo kye kigambo Mukama ky'atayogedde, nnabbi ng'akyogedde nga yeetulinkiridde, tomutyanga.